Bye wasubiddwa ku Lugonvu's Show. Okubeera n'omugagga atakola n'okubeera n'essajja nga lyavu naye nge eh, libeerako katandika butandisi dakiika 40. Bano abasajja baga nti nyongeramu eddakiika 5. Naye bonna beetaagisa. Naye omwavu atakola. Omugagga omwavu akola nti. Ye omugagga atakola. Omugagga ata yeobeerawo ng'olya ssente. Ate bw'olya ssente essanyu olya bulungi nga bw'ogire wano. Nankani wali. Ye ate kati n'omwavu era agenda kukola kati enjala ekuluma. Wangi. Wabula ate n'ekirala obwavu bwennyini bubuza amaanyi g'ekisajja. Okakasa. Naye waliwo abeevaako. Kubanga enjala ekuluma mpanja ogenda gajja. Nasigalira ekyo. Naye n'obugagga bubuza amaanyi g'ekisajja. Olowooza konteyina bagikwata revenue ekole bubi. Naye omugagga oba mugumu. Ssente zange nkola ki? Nzino omwana we tomukakasizza omuga baby. Lyako. Tofaayo. Tofaayo. Omwavu alina kukakasizaawo kasita bigaana akake kaba kaweddemu. Era abaavu balungi mugula emirondo. Bye wasubiddwa ku Lugonvu's Show.